abakulembeze b'abavubuka bakawangula akalulu ka NRM ku mitendera egy'omuluka olunaku olwo basisinkanye abakulembeze mu kibiina kya NRM wamu ku b'okuntikko okusobola okubalungamya kwongeri gye bagenda okuddukanyamu emirimu gyabwe ng'abakulembeze abato ate abapya. Avunaanyizibwa ku nsonga z'abavubuka ba ghetto mu Kampala n'emirwano Hajjat Niffer Kabanda asisita bw'anaategeeza nga kino kigendeddwamu okulaba nga abavubuka bano bafuna obukodyo obugenda okubayambako mu kufefetya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni akalulu. Nga nabayise kuva ku parish paka wano nga mbayozaayoza okuba nti bayise mu kalulu kwate kabadde kangu nnyo, pressure yabadde nnene nnyo. Ekyokubiri ne mbeera nga mbayozaayoza mbasindika bagende abanoonya akalulu ka Pulezidenti. Kyokono asambaza ebigambibwa nti mu kibuga Kampala NRM terina mbuwagizi. I'm sure NRM wins in Kampala Central. Maybe the other districts, but Kampala Central is NRM. And you have a lot of support with you. Omuwabuzi w'omukulembeze ogwa ku nsonga z'amawulire, Joseph Tamale Mirundi, asinzidde bw'anaakubiriza abavubuka ba NRM obutekkiriranya awamu n'okunywerera ku kibiina kyabwe kya NRM ko n'okwewala okulwanagana. Bagenda ne bakugamba ate ekyo ate kakati kwe naawe oyingidde NRM, NRM egenda okugwa, NRM okukola ki? Aa, bw'osalangawo okola ki? Salawo. Bw'osalangawo salawo. Ate nabali nabo bw'aba ali eri tomuvuma. Tamale mu ngeri emu ategeezezza ng'ekibiina kya NRM kiri ekyetefuteefu okuwangula abo bonna bali ku ddoofuganya gavumenti nga bwe kize kikula emabega. Ffe baba bakomyawo beesigye nga lulitwamu kuba ennyindo nga bakomyawo nga tukuba emimu. Si ffe tumufulumya. Aa, ebikonda ab'ewaabwe be basuula ettawulo. Kakati ffe kye tubuuza mu Baganda atema omweso y'asigalawo kwe batemi yagenda. Kakati oba baba bakyakomyawo awangulwa. Kyokkona asinzidde wanaawabula abavubuka okwongera okugoberera ebiragiro bya gavumenti kuno ekyonge ky'ebyobulamu mu kwetangira ekirwadde kya COVID-19. Twebaze Katonda nti yamuleeta ayitawa ayita wetulaba. Singa yayita wetutalaba masiki twali tusibye tutya? Kakati obanga Katonda oba Katonda atuyambye COVID inayita wetulaba wetusobola okukuuma bannange tukole ki? Tukuumewo. Ronnie Bulegeya, Kura Dream TV.